Abooluganda Yesu yeebazibwe, mbabuuzaako, mbalamusaako, muli mutya, musibye mutya. Abali mu lockdowni, bannaffe abagenze nga lockdowni babagula, twebaza Katonda ku lw'ekyo. N'abakyali mu lockdowni, tetugwamu ssuubi, tubeemu n'okusuubira. Mbabuuzaako mwenna abafiiriddwa nga kitalo nnyo. Abayina endwa abalwadde tubasaasira nnyo, mikwano gyaffe mwenna tubasaasira nnyo. Ntuusa okulamusa kwange eri mikwano gyange egya Nicodemus class. Class eyo njagala nnyo, endi ku mutima, mbaagala nnyo. Mwenna mwemanyi, muli mutya, buli omu mu kiti kye. Amiina. Tukomyewo n'olunaku lwaleero okwongerayo ku lugendo lw'ebisuubizo, nga bulijjo omusumba aleeta olugendo lw'ebisuubizo. Hadija Mutyaba, nkwaniriza nnyo neegattaako nga tugenda okuwulira biki ebyaliwo, byali bitya. Olugendo lw'ebisuubizo terubadde luwanvu, tuzze tulutambula nga tulaba challenges, tulaba biki ebigenda otujjasa mu lugendo lw'ebisuubizo. Wandibanga ojja kuludduka kulutambula olumaleko, wandibanga ojja kukutukira mu makkati oleme kulumalako, wandiba abamu baviiramu nga tebalina we batuuse. Amiina. Naye okwekuumanga ekigambo kya Katonda mu mitima gyaffe, tugenda kubeera bawanguzi, tugenda kuwangula mu lugendo lwaki olw'ebisuubizo. Twakomekkereza nga Musa agenze Midiyaani, nga Musa yafubutuse mu lubiri lwa Falaawo, ng'ate Katonda alina mu ewalala gy'amukoze ki gy'amwongedde. Nga bwe yava mu lubiri lwa Falaawo, ate n'ekigambibwa nti n'agenda ewa mu Midiyaani, ewaani era ewalawo eri Laweri n'amwewera omukyala gwe bayita Zipola, n'alyoka afuuka mukyala mukoddomi waani wa Laweri. Amiina. Katonda abantu bonna bajjanga kuyisa mu maaso g'omu lugendo lw'ebisuubizo, beetegereze. Buli omu alina ebigezo, waliwo abaleeta ennaku mu bulamu bwo, naye waliyo abamu abajjanga bazze kutraininga. Amiina. Buli ekikusala mu maaso tomala ganyooma bantu, kubanga abantu tebalabika biki bye balina, naye abamu balina omukisa gwo. Kati mu lugendo lw'ebisuubizo tutunuulira nti Musa bwe yafubutuka mu lubiri lwa Falaawo, muganda wange ate ayingidde waani? E Midiyaani, ewala weeri. Era kati Laweri amuweredde omukyala bamuyita Zipola, twalabye nga bazaala n'abaana. Tulabanga Musa, nasigala mbagambye nti Musa yali alina okuva mu lubiri lwa Falaawo, Katonda okutuukiriza pulaani ze yalina eri obulamu bwani bwa Musa. N'ekigendererwa lwaki, kiki kye yalaba mu Musa nga kirina okubanga kati kitandika okubanga kikola ki, kitambula mu maaso. Tulaba nti Musa, twakomekkereza nga Musa agenze Midiyaani, ati ne tulaba ng'atandise n'okuzaalirayo abaana. Naye mu Midiyaani nabagamba nti baali bamututte ku training field ndala, ng'agenze mu kutrainingibwa kwaki, kwa busumba. Avudde mu kuba omwana wa Kabaka, kati agenze kutraininga kuba muki? Musumba. Haleluya. Musa ayingira, agenda atuuse ewala weri, afuuse Sezala we, bamuwadde omuggo. Twakomekkereza kati mulunzi alina omuggo asiiba ku ttale misana na kawungeezi. Kati tugenda okutunuulira Exodus 3. Exodus 3 okuva 3, kiki ebyaliwo, byali bitya, kiki ekigenda okuddirira ku Musa. Amiina. Mu Exodus 3 eno gye tugenda okutunuulira, tugenda kutunuulira encounter with God. Okujja no okukola ki? Okujja no encounter, okubeera mu encounter kanji ngambe, ndi okujja no okusisinkana Katonda. Amiina. Ensisinkana ye ne Katonda eya Musa etandika. Era n'ebintu byonna mu bulamu bigenda kukyuka. Tewabawo akulimba nti olunaku lw'osisinkana Katonda, olunaku abantu bonna bwe bafuna encounter with the Holy Spirit oba encounter with God, tasigala kye kimu. Amiina. Aleluya. Kale negataako tugende mu kusoma ekigambo kya Katonda. Bwe kiti bwe tugamba Exodus kuva 3 olunyiriri olw'okusatu, kuva 3 emu, tutandikire ku emu. Awo Musa yalinga alunda ekisibo kya Yesero mukoddomi we, kabona we Midiyaani, n'atwala ekisibo ennyuma w'eddungu, n'atuuka ku lusozi lwa Katonda Kolebu. Malayika wa Mukama n'amulabikira mu lulimi olw'omuliro okuva wakati w'ekisaka, n'atunuulira
Laba ekisaka ekyo nekiyaka omuliro. Ekisaka nekitasiriira. Musa n'ayogera nti, kaakano kanneekoloobye. Kaakati ndabe ekigambo kino ekikulu. Ekisaka kye kivudde kirema okusiriira. Mukama bwe yalaba nga yeekoloobezza okulaba Katonda, n'amuyita ng'ayima wakati w'ekisaka. N'ayogera nti, Musa, Musa. N'ayitaba nti, nze nzuuno. N'ayogera nti, tosemberera wano. Jjamu engatto zo mu bigere byo, kubanga ekifo ky'oyimiriddemu y'ensi entukuvu. N'ayogera nate nti, nze ndi Katonda wa kitaawo, Katonda wa Ibulayimu, Katonda wa Isaaka, era Katonda wa Yakobo. Musa n'akweka amaaso ge, kubanga yatya okumutunuulira. Yatya okutunuulira Katonda. Mukama n'ayogera nti, ndabidde ddala okubonaabona kw'abantu bange abali mu Misiri. Ne mpulira okukaaba kwabwe ku lwabo ababakwoza. Kubanga mmanyi ennaku zaabwe, era nzize okubawonya mu mukono gw'Abamisiri, okubalinyisa okuva mu nsi eri bayingire mu nsi ennungi engazi, mu nsi ejjudde amata n'omubisi gw'enjuki, mu kifo ekyo eky'omu Kanani, eky'omukiiti n'eky'omwamoli, n'eky'omuperizi, n'eky'omukiivi, n'eky'omuyebusi. Kale laba, okukaaba kw'abaana ba Isirayiri kutuuse gye ndi. Nate ndabye okubonaabona kwabwe, ababonyaabonya Abamisiri. Kale nno jangu, n'akutuma eri Falaawo obaggyeyo abantu bange abaana baani ba Isirayiri mu Misiri. Amina. Tutunuulidde nti Musa bw'agenda okuba ng'agenza ali ku fiildi amaze ebbanga alunda ekisibo, nga bwe twalaba nti kati alunda nki? Ndiga za mukoddomi we, kisibo kya mukoddomi we. Kati bwe yatuuka ku kisibo ku lusozi agenda okulengera nga ekisaka kikutte omuliro. N'agamba bannange, kiki kino? Kisiriira, kiriko omuliro, tekisiriira. N'agamba nja kwetooloola, ka neetooloole ŋŋende ndabe ekikulu kino kyeki? Kino kitegeeza ki? Mu Katonda mulimu okuba ng'akwetoolooza okutuuka ku bintu by'olina okuba ng'obitegeerera. Tosobola kuvaayo mu Katonda n'ogenda straight. Amina, excuse me. N'ogenda straight ku kintu ky'olina okugendako. Era waliwo olugendo lwakutambuza. Musa ekisaka kyamuli mu maaso, naye n'agamba, kanjeetooloole, nveeri, nzigye ndabe kiki, lwaki kikutte omuliro. Bw'aba akituukako malayika ya Mukama n'eyimirira ng'eyima mu muliro, n'emugamba nti, Musa, ensi w'olinnya entukuvu, tosembera, ggyamu engatto. N'aggyamu engatto. N'amugamba nti, nnaakoze ki? Nze amweyanjulira. Nze Katonda wa y'ani? Wa Ibulayimu. Katonda wa Isaaka. Katonda wa Yakobo. Amina. Eyo gye bayita kati encounter with God. Musa afuna encounter ne Katonda. Atandika okuba nga kati olunaku lwaleero asisinkanye Katonda. Mu birowoozo bye, mu lugendo lw'abadde atambula, kibadde tekiriimu. Naye olw'okuba ng'embeera yamusindiikiriza, n'emuggya mu bwakabaka, n'emutwala okuba nga kati mulunzi, bwe yeetooloola ng'ali mu kulunda, yasisinkana Katonda. Buli muntu olina okubaayo ne encounter with God. Amina. Buli w'osisinkana Katonda, tulaba nga Katonda asisinkanye Musa. Katonda tosobola musisinkana n'osigala kye kimu. Tebakulimba nti osobola okugenda mu maaso ga Mukama n'ovaayo nga bwe wagenze. Amina. Buli w'ogenda mu maaso ga Mukama, manya nti ky'ogenderedde ojja kukifuna. Waliwo abagenda abayitibwanga Musa. Musa tumulaba bwe yafuna encounter with God. Waliwo okuba ng'aweebwa mission. Amina. Teriiyo muntu ajja n'akugamba nti, nze nasisinkana Katonda, Katonda n'atabaako kyakugamba. Tekisoboka. Amina.
Buli wetu sisinka na Katonda. Encounter with God. Waliwo mission ya kukwasa. Amina. Tulaba nti olwaleero malaika ya Mukama ekigireese okusisinkana Musa emweyanjulidde nze Katonda wa Ibrahimu, owa Isaaka n'owa Yakobo. Amina. Na ye mpulidde okubonaabona kwaki kw'abaana ba Isirayiri era kyenvudde nzija mbadde njagala kukutuma. Amina. Kati waliwo mission, ewali encounter wabawo ne mission. Haleluya. Tukitegeera. Buli w'osisinkana Katonda waba wati kyagenda okukuwa obeeko ky'omukolera. Katonda tosobola kumusisinkana kyekyo ekigambibwa nti tosobola kusisinkana Katonda n'osigala kyekimu. Amina. Musa agenda asisinkanye Mukama kati mission emuweebwa. Olugendo lwa Musa lutandika okukyuka. Haleluya. Abadde amanyikiddwa ndi kati mwana wa Farao ate kati mukoddomi wa Yeseri abeera mu kisibo ng'alunda. Ebintu bitaninga round ku speedi ya Katonda. Amina. Ky'olina okumanya mu bulamu bwo ng'otambula olugendo, waliwo abantu omuntu n'ajja n'akugamba nti musumba nti ye njagala kuwulira ddoboozi lya Katonda, njagala kuwulira Katonda ng'ayogera gye ndi. Nina emitawaana mingi, nina amabanja mangi, nina ebizibu bingi, njagala kuwulira ddoboozi lya Katonda. Ani akugamba? Amina. Musa agenda okusisinkana Katonda okutandika okuwulira ddoboozi erimuyita. Musa, wali wasirifu ng'ekiriwo kyokka muliro presensi ya Mukama yokka. Na ye gwe oyagala okuwulira Katonda mabanja gamabitirivu oli mu kukaaba tosirikangako bukyabaawo. Amina. Tosobola kuwulira ddoboozi lya Katonda ng'ebizibu biwawala mu bulamu bwo. Amina. Waliwo ekiba kisusse kasita ebizibu byeyongera n'oteewa ddembe mu Katonda n'ebizibu ne bitandika okuba nga byogera nnyo mu bulamu bwo toliwulira ddoboozi lya Katonda. Era kijja kutwalira ekiseera okufuna encounter with God. Kubanga Katonda tagenda kulina n'abantu bakyankalanye. Ng'owulira obulamu bwo bwonna bukyankalanye, mu bulamu bwo bw'okukyankalana, mw'ogendera mu maaso ga Mukama, oyagala kulaba Katonda. Ani agamba? Haleluya. Musa ng'ali ku mulimu gwe, ku jjute ye, yeegendereza. Bw'akyekinga ku ndiga, endiga ziridde, zinfunye amazzi, bwe yeetooloola, bw'azikyekingako, bw'agenda okulaba ng'ekisaka kyaka, kubanga yali focused. Haleluya. Mu Katonda weetaaga okuba ng'oli focused ku kintu ekiky'okola. Katonda n'akulaba n'alyoka akulowoozaako. Tosobola kuba ng'omaguka n'olowooza nti Katonda agenda kukulaba. Amina. Olwaleero abantu batugamba nnyo, musumba siwuliranga ku ddoboozi lya Katonda, musumba nze sisinkananga Katonda, sirabanga ku bulungi bwa Katonda. Omuntu akugamba tasisinkananga Katonda, tawulyanga ku bulungi bwa Katonda, Katonda talina kye yali ayogedde naye. Mulokole wa bigambo, mulokole misana, obw'ekiro ye mubbi, ye malaaya, ye kondo. Haleluya. Wabula ajja wano n'atugamba nti tawulirangako ku ddoboozi lya Katonda. Katonda tebamuwulira mu jjengo lingi. Katonda omuwulira amataba gamaze kukakkana. Amina. Amataba bwe gamala okukakkana, otandika okuwulira eddoboozi lya Katonda, atandika okukweyanjulira, n'olyoka otandika okufuna encounter with God. Era bw'ajjanga akulaba nti kati otandise okuba ng'oli mukakkamu, onyweredde mu lugendo lw'ogendamu, aleeta mission. Amina. Buli ewabera encounter waliwo okuba nga waliwo mission. Teriiyo Katonda gw'ajja n'asisinkana ng'akusisinkanidde bwereere. Tutunuulira abantu bonna be yasisinkana. Abrahamu yagenda n'amugamba, "Nonanva mu nsi yawannyo ne nkuwa ensi gye nnaakutwalamu, ŋŋenda kufuula taata w'amawanga." Waliwo kye yali alina okumuwa. Amina. Katonda tasobola kuyita oba kufuna encounter with him ne musisinkana najja n'akusisinkana n'akutunuulira butunuulizi. Naama nyama nze ekyo njewuunya. N'osanga oli omuntu n'akugamba, "Nabadde nsaba Katonda najja n'asimayiringa busimayirinzi nange." Amina. Wagenze Katonda akusimayiringire busimayiringizi. Katonda every time joina okumanya nti buli w'osaba ng'osaba encounter with God okusisinkana Katonda, be prepared for the mission. Amina.
Bera mwetegefu ndiye mabega woku sisinka na Katonda. Agenda kuleta mission. Malaika ya Mukama. Eje sisinka nani? Zakaria. Ngari mkuweleza. Ne Mukama Zakaria. Wanji. Bwe ya jira wanagwa maso na yekwe kanaka mbalerongi na kufira munu. Ne Mukama totia. Ogenda kuzaa kuzalo mwana. Na yo mwana onu. Wali wamri mkwa ino kumukolamu. Asobolo kugendo kulongo sekubo. Nga kristaja. Hallelujah. Katonda tasobola kusisinkana. Tetudamu kuchiro woza. Buli wofuna encounter with God. Waliwe mabega mission. Wewe beranga waliwe mission ya kuwade. Amina. Katonda gamba Abrahamu. Ndingenda kuwensi. Ogenda kubera tata wa mawanga. Father of the nations. Hamu gamba naachira bantia. Naachitegera antiecho. Amina. Era bwe yamugamba ekyo namugamba mission namugamba nti bw'onootambuliranga mu maaso gange waliwo kutambulira mu maaso ga Mukama amugamba tambulira mu maaso gange bw'onootambulira mu maaso gange ngenda kola ki ngenda kutambula naawe ngenda kubeera naawe kati bw'atandika okutambula naye mission yali nti ki kutambula na mu maso ga Mukama genda ne Katonda bulijjo n'ogenda n'ogenda nange eyo gye ngenda okufuulira mawanga maki egwange ddene era bwakkiriza wetulaba nti olwaleero ebisuubizo by'olugendo lw'ebisuubizo lwatandikira ku Ibrahamu Abrahamu ng'ayitiddwa okuva mu nsi enzaalirwana ajje mu nsi ki gy'atamanyi ey'obugwira ali ku mission. Katonda muwadde mission ya kugenda. Katonda ina chaya galo kuchusa. Ya tunuri ya tulabamu Yosua. Abili mumeka. Abili mutana. Abili munya. Je yogerera ngegambetia. Gundi Abrahamu. Jaja wamwe. Yajirwa munsi. Abili mutano. Abili munya. Yajirwa munsi. Eyaba chitabe batera. Eyalie yaba samize. Eyobu samize. Nga Katonda amuleta aina mission ayagala kuchusa lineage ayagala kuchusa eranga nawe bwolaba Katonda bwaba yakuita nakugamba ndi jangu no yingira mu bulokozi waliwe kintu kyaba ayagala okuchusa mu family yamwe waliwe kintu kyayagala okumukolera waliwo transformation ya ino kubange tandikira mugwe oina mission. Hallelujah. Katonda wetu gendo kusisinka na Katonda. Musa bwasisinka na Katonda. Eh? Abada kuto mugo. Bamu gambia ndika kati omanye chiriwo. Ndiye. Na kutuma. Jangu. Mkutume. Agenda kumission. Hallelujah. Bamu tuwa na kumission. Tajirowoza angako. Takera angakuma kumacha. Kurowoza genda kujayo Israeli yonajiba anjamuchi. Mumisiri. Che yali akola kwe kugenda okulwanirira bana batona batalabye bakubira kubirako naye kuluno omulimu gweyongedde bamugamba jangu nakutuma ongendere wa Farao omugamba ate abaana bange njagala basumulule. Hallelujah. Chiwulikika ng'ekigambo mission okawuliranga akagambo mission akatono mission yetuka ekiseera n'ekuzitowerera mission yetuka ekiseera n'egejja nga yeetaagamu amaanyi ga Katonda weetaaga okusaba ekisa kya Katonda okuyimirira. Amina. Tujja kulaba gye bweyongera nti mission yalabika ng'ennyangu bamugamba genda bamuwa ekigambo ng'era bw'olaba Katonda bw'akugamba genda ontandikira obuweereza n'olowooza nti kyangu nnyo. Oh! Otuke yorugendo neruwanvu. Amina. Otuke yorugendo neruzitowa. Biyoba doro zanti biyangu. Nebitani kwa kugaziwa. Murugendo omosanga mu ebintu ebigendo kuziiza. Ebyebiziiza ebintu bwe Katonda okuzaalibwa. Ndine Musa tumulaba. Agenda kusisinka nebigendo okumuziiza. Amina. Mission itetegeza nti agenda kuba nyangu nyo. Na yoru ekisa kya Katonda n'okwesiga Katonda. Katonda kye yasuubiza mission je yakuwa kubulamu bwo bwe yakuyita bwobanga wafuna encounter with God nofuna okusisinkana ne Katonda nabako mission je yakukwasa mazimo genda kujikola. Amina. Ojja kujituukiriza ku lw'ekisa kya Katonda. Amina. Tuyina okukimanya
Nti Katonda buli wabaako akugwa akusisinkana, waliwo ebikuweebwa, waliwo instructions eziri clear. Genda mubuuze olwaleero abaweereza bonna, abantu bonna kabazze ne bagamba nti basisinkanye Katonda. Teriiyo Katonda gw'atuma nga takuwadde instructions. Era omuntu osooka kumubuuza bw'akugamba nti Katonda yantuma, amiina, kirungi nnyo, yakutuma ki? Yakugamba ki? Kubanga every time nkugambye buli wofuna encounter with God, encounter with the Holy Spirit, waliwo mission. Amina. Waliwo okutumibwa, waliwo okuyitibwa. Yamuyita Musa, bwamala okumuyita n'amutuma. Ng'era mu buweereza Katonda atuyita n'akugamba onojja, n'akuyita jasi wanji oja isembera n'osembera. Bw'omala okusembera ng'oyitabye, n'akugamba kaakati nnyabo, mbadde nkusaba ogende onkolere omulimu guno. Genda wano na wano na wano okolebwe ekiti. Naye olwaleero ekisinza okukyereyesa w'oli, Katonda yakugamba ki? Katonda yakutuma ki? Bwe wamusisinkana yakuwa instructions ki? Naye mu lugendo lw'ebisuubizo kirabika ng'olyawo oli stagnant, tovaawo ku lwaki? Tewawuliriza instructions. Amina. Tewawuliriza order. Wabula erwaleero embeera ekuliko, tekuliko lwa bubi, tekuliko nti lwaki? Naye olw'okuba nti tewawuliriza Katonda, tewawuliriza biragiro bye, yakuyita genda kukola ki? Amina. Exodus 3. Tulaba nti Musa yamuyita n'amuwa mission, n'amugamba ng'endera ewa Falaawo. Omuŋŋambire nti mbaagala abantu bange baakola ki? Baalina. Gwe kiki kye yakutumira? Tuli mu lugendo lw'ebisuubizo, otambula butambuzi. Amina. Bw'osanga muzibe munno nga mwekwata, omuzibe ne muzibe bwe beegatta babiri, bakomekereza bagudde mu kinnya. Weetaagayo abantu abali focused, abantu abamanyi kolo yaabwe, abantu abamanyi ekigendererwa kyabwe mu Katonda, bw'oba weekwatako. Amina. Haleluya. Ngamba amina. Amina. Musa n'asisinkana Katonda, Katonda n'amweyanjulira. N'amugamba nti nze Katonda wa Isaaka, wa Ibrahimu, wa Isaaka ne wa Yakobo. Katonda gwe tuweereza ali so smart nnyo. Tosobola kera kubacha n'ongamba nasisinkanye Katonda, nasisinkanye naye saamutegedde, oba yabadde ye, oba yabadde ye. Wandibanga kiwasisinkanye, kyandibanga si Katonda. Kubanga Katonda eddoboozi lye ne bw'oliwulira obuwulizi obunene bwe ayuguuma, eddoboozi lye nnimi ez'omuliro bw'ayogera bw'ati, omanya nti kati wendi wano ndi mu presensi ya Katonda. Amina. Oli najja n'akugamba nasanze nagenze nabadde noonya Katonda ne mmusisinkana, nangwa bugwi mu kifuba n'atambula n'agenda. Bwe yakugudde mu kifuba yakugambye ki? Amina. Yakugambye ki? Bye bikukyereyeseza. Kyenva ntera okugamba abantu b'embeera nabo nga tusaba nti weewale nnyo ogenda n'essaala ey'obugwagwa maaso ga Mukama. Tugenda ne tugwira eddalu mu maaso ga Mukama. Agamba mubuulizi 5 nti bw'obanga ogendanga mu maaso ga Mukama, gendanga ng'ogenderedde okusemberera Katonda n'okuwulira. Amina. Ojewo sadaka ez'ekigwagwa, sadaka ez'ekigwagwa zeziriwa. Abantu bagenda mu maaso ga Mukama n'oyogera buli ky'osanze mubuulizi 5. Akugamba nti nze Katonda gw'oyogera naye ndi waggulu, ate naawe ayogera nange oliwa wansi. Ebigambo byo bibeere biki? Bibeere bitono. Naye abantu batandika okuba ng'otuuse mu maaso ga Katonda n'otandika okwogera buli ky'osanze n'oyogera buli ky'oyagala, essaala n'ogitabulatabula n'okola akatogo. Katonda bw'ajja okwogera naawe tosobola kutegeera yayogedde ki? Nedda. Kubanga ebintu bye wasabye byabadde bingi. Twegendereze nga tugenda mu maaso ga Mukama. Essaala kintu ky'otwala twala ensonga yo ng'ogisengejjeza, osobole okutuuka Katonda okuddamu okwogera naawe ng'osobola okumanya kiki kye yabadde ayogera naawe. Other than okugenda mu maaso n'olyoka osaba obufumbo, n'ofubutuka okusaba obufumbo n'omugamba nti njagala ate okulya enkoko, n'ofubutuka mu kumugamba okulya enkoko njagala okwambala obulungi. Amina. Kyokka ng'ate ebintu ebyo bisobola okuba nga biri mu package emu.
Amina. Oyagala kulya bulungi, oyagala kuchusa bulamu bwo. Gendo mugambe nga toyina mulimu, mukama nzize mu maaso go, nsaba mulimu. Bwakuwa omulimu, omanya nti obulamu bukyuse. Ogenda n'ogenda maaso ga mukama, toli mufumbo, osaba baana. Amina. Mukama mpabaana, mpabaana, mpabaana. Ogenda okugenda okufuna account oba najja bwaki tosobola kumutegeera kubanga lwaki amayengo mangi nnyo gatabula tabula googera the sound of the waves eri waggulu nnyo okusinga eddoboozi lya Katonda kati tuddeyo wansi twekuume nnyo mubuulizi ttaano bw'oba osemberedde Katonda semberera Katonda ngu ogenze kuwulira n'okumanya amina tulekerawo okutwala saddaaka ez'obugwagwa mu maaso ga Mukama. Amina. Ky'ova olaba nti abantu bangi nnyo bakomawo nakugamba musumba, nsabye, nsibye, nkoze bwenti ne bwenti. Naye okusaba kwange tekukola ki? Tekuddibwangamu. Katonda tanzirangamu. Katonda si Mungu wa ddalu. Our God is the God of order. Genda mu maaso ga Mukama, twala ensonga emu, yogere eyo. Giremereko bwawulira ng'ogikkuse kwata endala oleme kugenda ogenda abamu bagenda mu maaso ga Mukama ne bagwa mu maaso ga Mukama ng'oli mu kusaba n'otandika n'okaaba wuwi nyabo nfudde nze n'okabira mu maaso ga Mukama Katonda tawulira maziga agamba mu Zabbuli ya 5:6 nti amaziga nina akasumbi mwengakola ki mwenga tereka gali jizibwayo okubabaliwa Katonda maziga go agenda gateeka mukaazumbi. Katonda awulira sala. Ate sala ey'obwegendereza. Esala ensengeje. Amina. Kati mbasabira ekisa kya Katonda. Okuddayo okuyiga ebiro n'ebiseera. Okusaba ng'esala egenda okuwulirwa. Yatugamba atya nti bw'onooba ogenda nga kusaba. Yingira mu kisenge weggalire. Osabe ng'oli mu masekkati gwe ne Katonda wo. Naye olwaleero tusaba sala z'Abafalisaayo. Eze ziruwa kwetu olola. Nobuka mubanga. Buliomwa kumanyeti osaba nyo. Siye sala Katonda jaulira. Katonda sala jaulira. Yeyo jewe sivide mchisenge. Notandiko kumukabira. Norioko mkinyogera na ye. Ngateto kabisa maziga. Wabulo mutima gonga gwe gusinda. Amina. Kale. Ebintu bidobyo na Katonda jakubituwa. Abubo kaba nchokozechi. Abalokoledwa. Tusaba ng'oli eyo ng'oyagala okweyunga ku bulokozi bwa Kristo nsaba oyo yatule wamu nange ebigambo bino gamba ayi Yesu olunaku lwaleero neenenya ebikolwa byange ebitali bya butuukirivu neenenya obubi bwange onsaasire kabaka wa bakabaka gy'amannya gange mu kitabo eky'okufa ogawandiike mu kitabo eky'obulamu ku lunaku luli ng'okimya abalonde bo nange n'abeera omu ku bo Era olunaku lwaleero nzikiriza naki n'omutima gwange ate ne njatula n'akamwa kange okubeera okwetwalira obulokozi njatula nti Kristo ye mulokozi wange amina bw'oba oyatudde ebigambo ebyo olunaku lwaleero weeyunze ku kibinja eky'abalokole abatambula olugendo lwa Kristo olugendo lw'ebisuubizo mbaagala nnyo mbasabira ekisa kya Katonda emirembe gya Katonda omwoyo wa Katonda abeere ku mmwe n'obukitiibwa kya Katonda kirabisibwe eri obulamu bwammwe mbasabira okufuna encounter ne Katonda wammwe okuvaayo mu maaso ga Mukama nga waliwo mission ekuweereddwa tova mu maaso ga Mukama bwotyo wabula lindirira Katonda agamba mu Zabbuli eyabiri mu omusanvu olunyo lw'ekumi kumi na mmeka kumi na bbiri kumi na nnya agamba nti wait upon the Lord lindirira Mukama I say wait Strengthen your heart in the Lord. Lindirira Katonda. Tova wawo, wenywereze mu Katonda. Tubasabira obulungi bwa Katonda. Ekisa kya Katonda. Emirembe gya Katonda. Amaaso ga Mukama gabaakire. Emirembe gyammwe gibeere mingi. Abaana bammwe beeyongereyongerenga. Ne obulungi bwennyu bw'emaka gammwe bunaakulaakulananga. Mukama ateeka omukono gwe ku weema yammwe. Anenye omubi. Abaleetera obugabiriza abali mu bwetaavu. Abalina abalwadde. Ekisa kya Katonda. Tusindika omukono oguwonya okuwonyezebwa kuli mu mukono gwa Kristo mwenna mbasabira obulungi bwa Katonda Mukama abankuumire Mukama abanjagalire nsigadde Hadija Mutyaba mbaagala nnyo Nicodemus Plus mwenna mbatumidde Olivia Nakimuli Mariam Kutesa banya bonna bonna ntumira Prim Helena Bwena mbatumide, mbagala nyo jasi, Rosie, Mamela Ijia, Pastor Prosi,
Kali nebe soge deko Betty. Bye bye. Bagalanyo.